Gavumenti etandise okuddukira amasomero n'emmere mu bbendebendo lya Masaka oluvannyuma lw'ekyeyogoya abantu emmere yonna neyekalira Misiri. Mulimo tumanyi obugubi mwe mukoleramu naye ne muwaayo ne musomesa abaana baffe. Kyokka batuuta emmere ku ssomero lya St Andrew Golova e Makonzi Bukakata bawuniikiridde omukulu waalyo Maka Bukenya bw'abalombojjedde ennaku emisota n'emmese gye bimulabizza ku ssomero lino nga n'oluusi bimugoba mu nnyumba n'addukira mu bibiina by'abayizi n'asula omwo. Emmese bwe zibeeramu omanya omusota tegulimu naye bw'owulira wasirise awo ofuna obuzibu oba oyina kusula wala. Mu ngeri yemu ategeeza nti emisota n'emmese era byagobye abasomesa babadde bamuweerezeddwa ku ssomero eryo. Sa abagabi bweno si bangu bakukkirizaayo. Omukyere gumukwasiddwa omubaka omukyalo w'e Masaka Mary Babire Kabanda era ng'onalagiddwa n'amasannyalaze ag'enjuba abayizi ab'ekibiina ky'omusanvu ge bakozesa okusoma ku bitabo ekiro. Omukulu w'essomero era amubuulidde abavubi abakabasanya abayizi. Ng'abaana abawala tebamalaako nga buli kaseera abavubi babatawaanya. Abalala abaweereddwa emmere be b'essomero lya St Bernard Primary School e Bukakata n'amaka g'abaana batalina mwasirizi aga Nazareth Children's Home mu Nyendo ng'omukyere gukwasiddwa omukadde Josephine Nazareth abalabirira. Nze nkola wali bisasiro bye buntu bwange naye neewiike kwako ne tunoonya ekyokuliisa abaana. Mu ngeri yemu minisita omubeezi w'ebyenjigiriza amatendekero aga waggulu Dr. Jesse Muyingo ng'aliwamu n'abayizi ba Seeta High badduukiridde abakadde ku kyalo Kaseenene bamunaanika mu disitulikiti y'e Luweero n'ebikozesa mbulamu obwa bulijjo. Ssentebe w'eggombolola eno Walugembe Musoma abuulidde minisita okusomozebwa kubasanga kyokka n'amwebaza olw'okusembeza abavubuka. Abavubuka baffe bangi abaali mu bamunaanika nga tebalina mirimu. Ndabye nga bangi bazze bayise nga ate balabika bulungi. Weebale nnyo si weebalire ddala okubafunira emirimu. Ye minisita mukwogera ku yasibiridde abazadde entanda y'okussa eriisa ejjogi ku bayizi mu luwummula olw'okubya kkoodi aye n'akubiza n'abavubuka okuyamba abakadde nga biyisa nga yabadde mu kisiibo kino. Ti nga bwe tubadde mu kisiibo nga tweyisa bulungi nga tufa ku bannaku nga tufa ku bannaffe bwe tuba tugenda mu maaso n'obulamu bwaffe. Asekeredde abakyalemeddemu omuze gw'obwa ssemugayaavu ekizingamizza enkulaakulana mu kitundu ekyo. Kati obudde bwakukola enkuba eno omukama gy'atuwadde tugikozese oba tufiira mu nnimiro tufiireyo naye tukole. Bwavubuka baweereddwa bbombe zifuuyira ssaako n'enkumbi okutumbula ebyobulimi nga bikwasiddwa abakulembeze baabwe. Tuyanze nyo tuyanzeege. Ssenaabulya Baagal'alina ne Masitula Navvuga be bakusakidde eggulire lino. Rabke de TV.